Nsanyuse nnyo okubalaba abooluganda, nsanyuse nnyo, nsanyuse nnyo nnyini ddala. Hamanya n'eddoboozi Edrisa Musuuza Eddie Kenzo. Nsanyuse nnyo okubalaba, mwebale kujja ku live eno. Era nsiimye nnyo Mukama ku lw'obulamu bwaffe nze nammwe baganda bange. Mukama wa kisa, alhamdulillah. Namusa nnyo mwenna abasiraamu once again. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Nina msako baganda bange abenzikirize ez'enjawulo nti nammwe mugamba mutya Mukama waffe yebazibwe. Yenze Edrisa Musuuza wammwe, mukwano gwammwe, muganda wammwe owa bulijjo. Olwaleero nzize nyambadde nga musajja musiraamu lwa nsonga nzikiririza mu ddiini ey'obusiraamu. Obusiraamu bunnyambye nnyo okundrivinga mu nsi eno nga ntambulira ku Mukama Katonda Allah owekisa. Ntambula ne tasbiri yen buli wembeera, ntambula ne Qur'an yen buli wembeera. Mukalaba kali potable kubanga lyekkubo erindrivinga oba mwenfunira college to do whatever I do. I put all my trust in God. Obaffe gwe tuyita Katonda mu lulimi Oluganda. Olwaleero ekindeese ensonga zemumanyidde ddala nga mwe muli eyaka video akaliikinze, ama aka audio akaliikinze, era nekavaamu attention eyatuuse ku seeyo. Nandibadde eyo ensonga emu. Ensonga eyokubiri be bantu mikwano gyange abadde bankontaktinga ab'enjawulo nga baŋŋamba ekigambo kimu nti sirika. Ekigambo ekyo sirika, sirika, sirika kyekyanzigyeyo kuba kyandaze nti tuli mu buzibu obw'amaanyi. Ensonga endala kwe kubanga nnyinnyonnyola abantu who I am, nzaani era nnyimiridde ku ki mu bulamu bw'ensi. Z'ensonga ezo nga ssatu. Esooka ka video, ka audio akaliikinze. Eyokubiri abantu abangamba sirika, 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 sirise teyejjusa. Ensonga eyokusatu oba eyokuna kwe kussaamu abantu ekitiibwa. Kubanga abantu bonna bwe bafuuka ne babeera attentive ku nsonga ng'eno, ensi yonna n'evaayo n'ekomentinga mu ngeri emu oba endala. There is no way you can ignore. Tosobola gamba mbu nnezo ensonga temuli makulu ng'abantu bonna bakiwadde obudde. Kiba kitegeeza onyoomye bantu banno oba public. So n'ensalawo nveeyo ebigambo nno bineme kubanga binjogerwako bwogerwa, wabula mbyeyogerere abagenda okunjogerako bakootinge mu byange mwe baba bajja version entuufu. Alhamdulillah, bismillah, ntandika. Olunaku olwaliro njagala buli muntu alunootinge down, era njagala buli muntu ategere who I am and what I stand for. Njagala leero buli muntu ategere position gye nnyimiriddemu era gye nsitandizeemu ng'omuntu. Ngenda kutandika ne mikwano gyange, baganda bange mwenna abanjagalidde ebbanga, abampagiridde ebbanga, manfudde kyendi nange oluusi ne mbaako b'enfuula kye bali. I cannot ignore wa yune ng'aka nsirike, sigenda kwogera kintu kyonna ku nsonga eyakutte ku ggwanga lyonna. I have to speak. I'm here. So banange kantandike ne nsonga ya ka voice note akagenze nga kasaturatinga mbantu bona nikagenda viral. Nja kusanyuka nnyo senga mu baba kakkamu ne mumpulirizaako, then oluvannyuma ne munnyombesa oba ne mumpabula. Mbadde nsaba buli omu akkakkanye obusungu bwe, abanyivu, mukakkanye emotions nga nange bwe nakkakkanye, mumpulirizeeko. Please listen to me.
bwemuna amala okumpuliriza then abasasulwa okuvuma musobola okugenda mu maaso naye n'abo ababadde bakwatiddwako ne muyombo oba ne muvuma olwakuba nti nomwanyize mwate nsaba mubeere bakulu nnyo mu nsonga eno kuba njagala mukwate ne peni mwogere mwandike ensonga ze ŋŋenda okwogera bwe mba nkozeemu ensobi naposti nze ne mpita abantu abali intellectual oba abantu abakkakkamu mu mitima oba abantu abategeevu njagala okuwabulwa njagala okukyusa ensonga y'okubeera nga tutambuza omutima oguyomba ogwevuma ogulwana tudde mu intellectual tusobole okubanga we can challenge each other intellectually ng'abantu abategeevu era abaagaliza Uganda ebirungi nze mu Uganda muno bwe nazaalibwamu nazaalibwamu nnyina ensonga Mukama Katonda yalina ensonga lwaki saazaalibwa Zambia oba Malawi oba Tanzania nenzaalibwa Uganda Masaka nsobole okugatta ku Buganda ne Masaka ne Uganda okutwaliza awamu era ensonga lwaki ndi kyendi because I know where I came from and that's where I'm gonna go after all this gye balinziika ngenda kwogera ebigambo bino nga sikidde nga neesigama ku ddala ery'obusiraamu obutabuswaza ngenda kwogera mazima meereere Ikurani endi wa nazaalibwa kwongera ku Uganda saazaalibwa kutoola ku Uganda nkiddamu omulundi ogwokubiri nazaalibwa nnyongere ku Uganda saazaalibwa kutoola ku Uganda ntandika ne ka voice note omusajja yaliikinga voice note atera nnyo okunkubira ne tunyumya ku busiraamu kuba musiraamu ne tunyumya ne ku politics kubanga fenna tuli bakulembeze nze naawe alaba buli omu mukulembeze mu ngeri ye osobola okubanga okulembera famire yo ne bw'oba tolina famire osobola okubanga okulembera obulamu bwo so fenna tuli bakulembeze mu bitiibwa byaffe so tunyumya nnyo ku bukulembeze naye bw'oba onyumya ku bukulembeze oluusi politics ajjiramu so tolina bw'oyinza kumwewala era tutwine emboozi ezitugatta ne bannange bangi nnyo ab'enjawulo okuva mu bibiina eby'enjawulo nze nnyina mikwano gyange okuva mu buli kibiina ky'ebyobufuzi mu Uganda wano ate era nnyina mikwano gyange okuva mu independent abali independent with independent mind because I believe in freedom of speech tunyumya n'omusajja emirundi mingi ku bintu eby'enjawulo Sometimes we disagree and I think most of the times we disagree but we remain friends kuba fenda tuli basilamu and we believe in Allah subhanahu wa ta'ala and we believe in God same as to other many people benjogera nabo sometimes we agree or we disagree but we agree to disagree and that's why I deal with them because they are intellectuals they are smart bamanyo nti n'obuntu n'omuntu Voice note yoyo yagenda okujja nga ndi frustrated nga nnyina ennaku ku mutima nga nnyina obusungu bungi nze Mukama yantonda nga ndi short tempered obusungu bwange bujja mangu ate obusungu bwange bugenda mangu and I forgive so quickly so yagenda okunkubira nga nnyina byendabye bwe nsinzira ku bizze binkolebwa mbutufu navako Bobi Wine nenga y'omu ku bantu baddayo adiba Bobi Wine nga nange bwendi so bwe twogera byetwogera byonna eno kolo nali nkubira omuntu I was calling someone we were talking to I was talking to a friend about our friend that we all love and support Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu I was talking to a friend and we're talking about a friend tuuliriza voice note yenu ngolinga awuliriza interview nti nabadde ku interview nga nyina gwe nkubira no jiulirize as a leaked audio a leaked phone call recorded by someone when you zogamba nti yandide mu rugo kubanga nade sikimusubira naye ndi musanyufu nnyo nti audio yatambudde osanga Mukama Katonda ayina kyayagala okuyisaawo
And it is the reason why I'm here today with the Quran, because I'm going to speak the truth. I really do respect Bobby Wine. Era na yachimani. Njagala nyo Bobby Wine. Era na yachimani. Mu 2007, bwe nali ngendo kuyingira local karaoke competition ezategekebwa Struck a Mwezi ne Rwamit Miles. Mu bayimbi bonna abajudde Uganda, nakwata nengena nengula tape ya Bobby Wine wendi. Ne nkwata oluyimba lwe lwe nagenda nenyimba mu competition. Mukama yanyamba. Bobby Wine najja. Narunda Bobby Wine okulaba nga mujja ka at least autograph era najifuna. That's how much I love this person. Njagala nnyo Bobby Wine. I'm a big fan. And is my source of inspiration because he's a ghetto youth. Fabana be mu ghetto tutunulira nnyo yasituso okuva mu ghetto. Atuwanye subi nti obo oli awo nange nsobola okufuuka ng'omusajja oyo. Omuyimbi asinga okunnyimbira ennyimba ne zinnyumira ye Jose Chameleon ne Bobby Wine. N'abalala bannyimbira ne zinnyumira nnyo, but sometimes tuli bantu abalina choices olumu. Tutwagala abantu not because nti bayimba nnyo baki olwa story zaabwe, olumu ne tubaagala olw'empisa zaabwe, olumu ne tubaagala olw'ebigambo byabwe. I really do love Bobby Wine. And I'm so proud of Bobby Wine. But I'm so disappointed and I feel betrayed. Olw'ensonga zisobola ate kubayingiriza nnyo deep. Ezo zitanzijayo kwogera nsonga ngezo ze nayogera mu ka audio. I cannot disrespect Bobby Wine. But Bobby Wine, njogera na yenga muganda wange, njogera na yenga nzo mwagiziwe, edane njogera na yenga mkwano wange. Mweyo audio, nali njogera ku Bobby Wine ni omuyimbi, aganyo kuwe chitibwa bayimbi banne ekimala. Aganyo kurikoganizinga bayimbi banne mu bitiibi byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu ali ya mvuma. Njagaloddeyo ulirize odi eyo. Ebigambo bye nayogera nga bw'obiwandiika wansi. Bw'omala okubiwandiika obianalyzing ojompa bule intellectually. Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Bera kuomu kubantu abalunji. Abali wo kuongera ku Uganda. Siso kujitola ko. Nze bwe nali ntandika okuyimba ennyimba. Nga zirwanirira Bobby Wine ne Uganda. Jendoza. Nti obwenkanya butono. Mu bitendere ejimu. Teri yandagira ne Bobby Wine teyandagirako. Wabula nakwatibwako ng'omuntu. Ne nsobola okufulumya obubaka obwo. Era njagala okubategeeza nti eyo ye ndowooza yange gye muwulira mu nnyimba. Naye ndi musanyufu nti Mukama yambulesinga n'omutwe guno. I agree to disagree. Sirina buzibu bwonna na Bobby Wine. But I was complaining. Ng'omuntu alumwa. Nti lwaki sifuna bwenkanya. Oba lwaki abayimbi. Bano. Mu biti byabwe. Tebasobola kuweewa recognition. Emala. Ebaweesa kitiibwa. Lwaki banafuyizibwa. Nga ate tebasaana ekyo. That's what I was talking about. Engeri gye ndi short tempered. Nayiseewokko wennyini okukoma. Ne njogera oluusi ndowooza ebigambo ebyakanze eggwanga. Naye ekyo tekijjaawo nti nabadde njogera ku muntu gwe njagala. And I'm proud of him, I'm proud of his movement, I'm proud of what he has done. At the same time, nsaba okuba nnyonnyola nti olutalo luno mmwe lwe muwulira n'obulumi bwennyina ku mutima tebwavudde leero.
abagoberezi banga bazze bangoberere ebbanga eddene. Mumanyi bulungi nnyo olutalo luno gye luvudde lugenda almost mu mwaka. Ng'abantu bano banteeka ku pressure every day. Come and use your voice. Come and use your voice. Ne banvuma, ne bampita kino, ne bampita kiri, ne bampemula every day. Bw'oba olowooza nnimba. Njagala mugende ku posti zange z'emposting every day. Bwekutabaako bantu banvuma. Nga wadde audio tennafuluma. Ng'oyo sinze. Muddeyo wansi mu kibere. Kubanga kimanyi tebasobola zideritinga ne bazimalako. Nnina ekibuuzo. Mwali mupuliddeko nga nfiisa obukulembeze bwa Bobi Wine. Mwali mumpuliddeko nga ngamba nti temulonda Bobi Wine. Mwali mumpuliddeko nga nwani sente kateeka ze. Mwali mumpuliddeko nga muddi kampeyininga. No. Naye, there is something behind all that. And that's what I was complaining about. I was crying for justice from the person I really do love. Because I feel betrayed as a person. Nyinze nga Kenzo, wemba ngoberera omuntu, simu goberera nga goberera Buddha. No. Ngoberera omu Allah subhanallah. Kubanga, ebintu byebirambuka bulungi atusindikira n'omutume, Nabbi Muhammad. Namukkirizaamu obuntu bulamu. Nabbi yakola ebintu ebirungi ffenna bye twenyumirizaamu. Senga Nabbi yali yakolayo ebibi era nandibyogeddeko. Jesus Christ. Mukkiririzaamu kubanga Jesus bw'omusomako buli kye yakola kituufu. Mu budde obutuufu mu ssaawa entuufu. Bobi Wine. Mukkiririzaamu. Naye Bobi Wine ayina ebintu by'ali mu kukola. Nze ate bye sikkiririzaamu wadde nga bye nzikiririzaamu bingi. Same as President Museveni. President Museveni. Mugoberedde ebbanga ddene namukolerako ne mu 2011. After 2011, natandika okulaba ng'ebintu ebimu ebitambula nze tebinsanyusa. Nga kw'otadde n'okuba nti saasasulwa bwe nnabakolera. Simanyi oba ye yannyaga oba be yatuma tebampa ssente zange. Naye saasasulwa. And I didn't complain because I respect President Museveni. Sirina buzibu ku Bobi Wine, guno omukono gwa ddyo. Bwe mba nnina obuzibu ku Bobi Wine ng'era mwagaliza kibi, nsaba Mukama Katonda anzigyeko buli kye nnyina, nsigale bute, ntambuze ebigere ku Kampala Road. Bwe mba mwagaliza kibi Bobi Wine, era nkutte Qur'ani nti bwe mba nnina ekibi kye njagaliza Pulezidenti Museveni, nsaba Allah nkole kyonna ky'asinga okwagala. Bwe mba nnina obuzibu ku mukulembeze yenna ow'eggwanga lino, nsaba Allah nkole buli kimu ky'asinga okwagala. Bwe mba nnina obuzibu ku muntu yenna eyanvumye oba abantu abalina enzikiriza zaabwe ez'enjawulo, nsaba Allah ankole ky'asinga okwagala. Sibalinaako buzibu, but some of them I disagree with them. I disagree with the Honorable Kyagulanyi olw'ebintu ebimu bya driving. I disagree with the President Museveni olw'ebintu ebimu bya driving. I do agree with Bobi Wine olw'ebintu ebimu byatambuza. I do agree with President Museveni olw'ebintu ebimu byatambuza. Ku bantu ababadde basinga okunvuma nga bannanga okuba nti nagenda ewa Museveni, nsaba okubategeeza nti ebizibu byammwe ne President Museveni byemumunyiigirako ebyo nammwe byammwe, nze nange byemunyiigirako byange ne byemusiimako byange. Era nnina eddembe erinzikiriza okubye expressinga mu bitundu bibiri. Okumugamba nti kino kirungi n'okumugamba nti kino kibi. Nze ng'omuntu sirina gwe nsalirawo, sirina gwe nfoosinga, sirina gwe nnemeresa, sirina gwe nnwanisa. But I'm fighting for freedom, for my peace. Omuntu yenna ng'amba mbu lwaki wakyalira Museveni oba oli mukunzigulako lutalo, kibanga bw'oŋŋamba nti lwaki oyagala nnyo Bobi Wine? Lwaki oyagala nnyo Besigye? Lwaki oyagala nnyo Mugisha Muntu? Lwaki oyagala nnyo Erias Lukwago? Lwaki wenyumiriza nnyo Munnambooze? Ate lwaki oyagala nnyo Amelia Kyambadde? Oba lwaki oyagala nnyo Gino Katumba Wamala? Kubanga bakulembeze abakwatiridde Uganda
Jensobo dogaga walila mumuna ansonyi wa siri mugaga nyoni hata siri ubi. Kubanga mwenseno kastofu na havana, nofu netaka na mayumba, nofu nemotoka, obu inako utuse. Ebyo no tebyandi badde bikulu kubanja kubireka naye kasitoba n'obulamu obulamu kya bugagga yensonga lwaki mpa Museveni Pulezidenti Museveni credit kubanga ebbanga lyonna lye mbedde mu nsi namusanga afuga tanzitangako ate neerwanyeko nembaako byonna byenfuna singa Pulezidenti Museveni wano yafuna yateekawoko ku lutalo wano mu Central Buganda oba mu Uganda wano nembanga nfunamuko okulemesebwa nandibadde sirina BET, sirina baana bange, sirina nyumba zange, sirina mataka gange. Nze nno munnange ntobye ne ntuuka n'okuba nti nagula ne ku beach era abantu tugenda lirayo ebyennyanja obudde bwonna. Kati sinza butamuwaka credit yako. However much, I also do disagree with him. Sinza butawa Bobi Wine credit za bwana nti Bobi Wine yalwaniridde eddoboozi ly'omuntu we wansi okubanga liwulirwa. I thank him for that. Mufuna bulungi. Nze ndi wano okwexpressinga what I believe in. As a person, I'm not here to speak for nobody. I'm not even to speak for my children. I'm here to speak for myself as a Dickenzo. I'm expressing my feeling on a honest point of view. Wona wawulira nkoze nsobi nsabo noting ojompa bulimu. Nsaba wabeyo omuntu ajjambulira. Nti lwaki nnyina okuwala na Museveni mu bulungi obw'ekitalo. Nnyinyonnyola lwaki nnyina okumuwalana. Era ombuulire lwaki sirina kwogera naye mu butungi obw'ekitalo. Bwona mpa points zo nga ndaba zi making a sense. I will stop. Era njagala ompe ensonga. Lwaki gwe olowooza mpala na Bobi Wine? Bino ebintu tusobola obikola on camera nga n'abantu balaba ne tufuna discussion ng'abavubuka abategeevu. Naye bino ebintu by'okugenda nga tuvuma ensi yonna muswaza ensi yonna by'ebimu ku bintu ebyanzijja mu layini y'okubanga ntambulira mu mbeera eyo ey'obuwagizi bwa People Power kubanga nalaba nga waliwo ebintu ebikolwa nga nze sibikkiririzaamu. Ate siri ndiga nti ngoberera bugoberezi. Nze ndi muntu alina byenjagala okubanga biyitawo. Ndi muntu alina kyayagaliza Uganda eno okujongerako. Kati nange nnyina bye ndowooza nti biyinza okukola ne bitambuza Uganda era ne bigitwala mu maaso. Kati gwe bwe mba nkugoberedde nga nkuli mabega naye nga ndaba tokkiriza kuwabulwa, toyagala kwogera n'abantu, toyogera kutuwa bantu budde, toyagala then nze ngamba kati kanzireke ebbali kuba kati kino kinsusse. Nesigamba nti bambi mpala na mukulu wange. Mwagala nnyo era mwagaliza nnyo. I wish him all the best. Kulani njikute. Wemba mwinako obuzibu ala njijule mbulambu enseno. Bubi nnyo obande kewombo na awonereko. Simuli nako obuzibu ala amaramai. Njogera nga nkute Kulani nze nagenda kukaba. Nenje tolola nensaba ala ekisonyi ubi. Nabe nalinko ze musena ansonyi. Bwembanga nimbye nga nswaza ala Katonda kwenzi kididizamu. Nga Bobi Wine nnyina kye mwagaliza ekibi. Era bw'abaayo omuntu yali ampadde ssente nti genda okyaye Bobi Wine abantu. Oba genda ofiise Bobi Wine nga baazimpa nti genda omufiise. Era Mukama nkole kyasinga okwagala. Na meetinga President Museveni ne twogera bye twayogera ne muviira nga tangambyeko kigambo Bobi Wine. Nayogera ku byange ebinkwatako ne industry ng'omuyimbi kuba nali ntutta awaadi. Though nandisabye this time engeri gye nvumiddwa n'enkyayibwa abaagalwa abange abamu. Ampa obudde President Museveni oba asobola. Mubuulire ku mboozi eno gye mpiseemu. Era mubuulire lwaki embeera eri bw'eti. Senga n'aba mpadde omukisa alhamdulillah. Nandyagadde omunnyonnyola ekiri ku ground kuba nkimanyi. Era kye nandisabye ow'ekitiibwa Kyagulanyi. Ampite magere. Angambe Kenzo tusobole okulaga ekifaananyi. Abantu mu abali eyo nti ensi terina kulwanagana bulwanaganya wabula okuteeseganya ate kye kisinga obukulu. Mukkiriza mu Jesus Christ and Nabi Muhammad. Njagala mutunuulire abantu abo ebintu bye baakola n'engeri bwe baahandolingamu ensonga kyali kikulu nnyo. Y'ensonga lwaki mubakkiririza.
Omuntu ye na ye gurumiza na ye fula spiria. Na looza nti yita gambu hako. Nibatuka no gamba nti tasobia. Then nzengomu aomba nzira kebali. Nzen non sobia. Era nzikiriza nti ne wena yogedde okuva wena tandikidde mpaka wano. Na ndiba mistakes ze nakakola tezibalwa. Nensaba abantu abali eyo abatuufu. Abawuliriza nga baloola babyenko byenjogera bimakinga sense. Naye nga tebakkiriziganya nabyo. Nsaba mujje tu ajuinge intellectual as intellectuals. As smart people. People who are patriotic. People who wish good for their country. Tuogere ku bintu bino. Munyambe nange mbayambe tusobole okufuna solution. Ne tuli mu kuyomba, tuli mu kulwana, tuli mu kuwemola, tuli mu kuswaza ensi abaganda muswaza obuganda nga tetuli na solution. We are just fighting. We are, what are we fighting for? This is not even fighting for freedom. Because if you don't have freedom of speech, then you don't have freedom. You have to let me speak my heart out. And then nombulira chokola. After letting me open my mind, my mouth and my heart, and I express what I feel from the bottom of my heart, in that you can advise. But when you stop me from talking, you want to know what I'm thinking. And you are driving me to the wrong road. Oyagala kumbuza. Mukiriza abantu baveyo boogere kye balowooza nti kye balina okwogera. Then mujje mubawabule oba muinteractinge bulungi tusobole okufunira eggwanga lino solution. Kubanga fenna tukirize, it is a mess right now. It is a mess. Onfuna. Waliwo abantu abasasulwa okuvuma. Abo bo bagemubaleke bagende mu maaso kuba ogwo mulimo gwabwe. It is a job, it is part of maybe the strategy. But I'm talking to the intellectuals, lawyers, young educated people from Makerere and different universities. You guys, come out and speak up. Come and give your view. Don't keep quiet. Don't let the country fall just like this because you fear to be abused. Don't be intimidated by nobody. Come and give your view because this is your country. Njagala okuyita buli muntu ali yasirika nti bavuma nnyo. Jangu oyogere bakuvume naye nga nawe tutegedde ky'olowooza. Nammwe abavuma njagala okubabuulira nti nze siri mu kubalwanyisa era mbaagala nnyo alhamdulillah. Nsaba Allah bawe kye musinga okwagala. Naye munnange mbaagaliza mirembe. Era whatever I'm doing and whatever I'm going to do, I'm doing it for the best of our country. And I believe I have done something. Ntadde ketofali ku dunia ya tweno, ku lukalu Uganda. I've done something. Right now as I speak, okusinzira ku message zenfuna, I'm expecting okufa oba okufirwa. Kubanga message zenfuna bwe zingamba. Era nsubira okufa oba okufirwa. But I will die peace. Full, alhamdulillah, because I've spoken and I feel nti I'm relieved now. Ense manyi bwe mpulira ne chemba dem feeling and I'm very okay. So, nsaba tukirize mulekera abantu eddembe lyabwe ery'okwogera. Muleke abantu boogere ebibaluma eggwanga libitegeere abatukulembera basobole bizolovinga. Sayogeddeko ku bukulembeze bwa mukulu Kyagulanyi. Nabadde njogera ku Kyagulanyi musician, not a politician. Ngangamba lwaki omuntu ono omuyimbi asobola oyisa bwati bayimbi banne ng'ate yalina okubawa platform. Nnyo naye tekitegeeza musinza kumunenyako singamba ndaba ng'alina walaga watali watufu. Sina kumunenya but commenting. Nga nammwe bwe muli mu kukomentinga views zammwe ne disrespecting. Buli omu abayogedde byonna bye mwayogedde nga nkute Kurani eno sibalinaako buzibu. Kubanga nkimanyi muli banyiivu. Ate ensonga zammwe nazo ntuufu. Naye ekisinga obukulu kwe kulaba nga tubeera abantu balamu abakola ebintu eby'obuntu bulamu. Tubeera abantu abalungi eri community. Tosobola kungamba mbu I should not deal with the president. Mbu sirina kudilinga na president. Atenga nze kwenkomplainingako.
Lwachi tuwampo mkisane mtu ukirida ni mugamba mzei wano na wano si watufu. Why don't you give me that chance? Kumanga nze believing ila mo peaceful transition of power. Nze njagala Uganda ile mekufiru ya domu ntunomu wabula tefu novu kulembezo utufu. Echo chen believing ila mo. Njagala kulaba ku Uganda ngeringa Tanzania. Nga bakulembeze babiri basatu bekutte mu ngalo bonna nga tuba celebrating. Ebizibu bya Museveni byakoze mu nsi eno bingi. Naye ate n'ebirungi byakoze nabyo bingi. Mu abamu temwagala kukikkiriza n'effe abamu tukkiriza. Kubanga ZDK Enzo senga Museveni yateekawo olutalo mu myaka gino 10. Senga siri kyendi era senga siri mu kwogera n'amakati. Ekyo sinza butakimuweera credit. However much, n'ensobi zaakoze nnyingi era ze zinyiziza abantu okutuuka ku kino. Zezinyizize gwango okulaba nga ligwamu omuliro. So, tumuyambe kubwe tuba tusobola okulaba nti tutereeza ebyasoba. Omukulembeze addako addire mu mirembe. Sina wakanyako obukulembeze bwa Bobi Wine ekyo sisobola kukikola. And I'm proud of him. I'm proud of him. Naye temunziba mumwa, temuziba bantu mumwa, temuvuma nsi eno, temuwemula nsi eno, temuwemula nsi eno Uganda. Kuba ebintu bino bigenda kusigala ku record. Nze bwe mba nakoze we nakoze mistake, gye njagala mujje mumbuulire nti wano wasobezza. Naye ebintu by'okuvuma abantu abakulu, muntu alina emyaka 75. N'omukakanako n'omuvuma ng'ovuma omuntu agrandiwa somebody somewhere there. N'omuvuma nga bw'owulira nti ovuma omuntu kwegamba let's not do this. Zino bino ebintu by'okunafuya abapulezidenti ba Africa. It is a strategy. I'm not doing this in Mbwambo trying to protect Museveni. No, I'm using my knowledge because I'm well traveled and I'm learned. I'm exposed. Ebintu bingi mbirabyeko, mbikuteko, njize, ndabye. Nina passport kati mukaka. I finish a new passport almost every 5-6 months. That's how much I've traveled. And I know what is happening out there. Kano katono, ngenda kaba wako katono. Muna sonyo ugenda ko politi. Aba kulembeze ba Afrika. Baba teka kebi gambe wewe muli debi serebi singa. Kuba tira legacy. Nti new generation yeba chawe nyo. Nga webali baba gendo kuogeru wako jebuje, kuogeru wako bibibyoka. For example, wano mu Uganda. Museveni tumuita dictator. Naye kamba jukizeko katono. Nti Queen wa Bungereza akajifugira emyaka jonna. Teri amwogerako. Bajaleta politisimbu Queen simanyi bichi simanyi bichi. Naye bwabanga bwekiro bakyogera kale balonde president. Tulabo bana abikiriza. Eyo tuveyo. Trump aine emyaka 79. Museveni aine emyaka 75. What is the difference? Ayagala kuddako Trump. Gwe baleeta asinga Trump obukulu. Today nga balonda Trump. Trump we bali bamulonda. Hillary Clinton idayo ku internet buli kyenjogera kiri ku record. Hillary Clinton yasinga Trump obululwe milioni 2 mu. Nga bwona abeera n'omuntu emilioni 2. Seneti ya abantu 40 n'eronda ono. Abantu 40 ne basinza abantu emilioni 2 obuyinza. That is dictating. But I'm not gonna go. You see the agenda. You see me go attack. Naye kyenjagala okwogerako kye kino nti ffe kale buli omu awagire ky'awagira okusinziira ku ndowooza ye. Ne buli omu awagire mu mutima omulungi. Buli omu awagire mukkirize Uganda eddeyo nga bw'ebadde ku mulembe gwa Besigye. Nti buli muntu asobola okuwagira ky'awagira ne tutambula bulungi. Ne bwe munaayagala mulete wano ebintu by'okulwanagana no. Ma, tugenda kumaliriza feka kubanga Uganda bantu si bizimbe. Buli muntu afa counts. Abana mbalaba mulwana ne polisi ne mujikuba ebikonde. Tubasobola yafuka tubasobola. Naye fa abamu tetubasobola. We can only speak by law. So munansonyiwa sirina muntu yena gwe nkubira campaign. And I'm wishing all my best to my brother Bobi Wine. I want him even to win and become a president. That will be history and I will be proud of him. And I don't think my life will be a president. Why? I'm going to be a president.
then that is the best. But tetulina bwe tugamba nti abakadde baffe tubajewa ate baffe bufi, but we can help them to rest bulungi nga tukozesa obuvubuka abalowooza obulungi okusinga bannaffe abapromotinga entalo. Tribalism, tulina bulungi bannaffe bwe tumanyi nti buli kalulu bwe katuuka abapromotinga tribalism kibakolera era kibutaala mu bakulembeze. Naffe ababeera bawasa abantu be twawasa, amakika gaawukana, obwana busigala mu bbanga, abantu beetemera ku myenge, abantu beerwanisa, abantu beewalana, bizinensi zifa. Nze nfunye sente olwaleero. This, let me be honest with you my people. So I'm not trying to brag. No, I'm being honest. Nze sente zonna ze nfunye nzije mawanga magatte. I'm one of abavubuka abatabo mulembe guno abava ku nothing to something. Nga sente nzije mbantu balala bwe mpromotinga tribe emu oba bbiri. Then mbasiri fair eri mukama Katonde yampo mukisoko. Bannange nze sagala tribalism, ekyo nkyogeredde wano. I respect everybody, I love everybody. I love people from all over Uganda. I love people from all over the country. I'm not a racist. I love all the people because I believe in one love. Nze nkimanyi muli banyiivu era mulina ebigendererwa byamu. Ne nsaba mukkirize tutambulire mu nsi ey'emirembe, ekyo kye kisobola okututwala mu maaso. I'm here to express what I feel inside me. Bwe namala obyogera bino, njagala video eno mugisaving. Bwe naba nfudde nga bano abantu bwe bagamba nti bagenda kunzita oba okutta abaana bange, musobole okubanga mugizanyira abaana abali down nti Kenze ndowooza ye yali bwete. And this is my view. I believe in peaceful transition of power. I believe in respect the elders. I believe in respecting each and everyone ku myaka gye. And I do practice this. Abantu ababeera nange, you know, I practice this. I love everyone. However much ntino tuli frustrated, nange I'm part of you guys. Siri musanyufu. Nange ndi omukumwe aba complaining abanyigiriziddwa. I'm also pressed in my own way. But fighting is not the solution, my people. Wanga kati gomvuko w'emyaka abiri. Aye ayagala okulaakulana batadde waawe embeera oluusi egenda mala emyaka ebiri nga teteredde. Kakati ggwe ate biwandifunye kati obifunye ddi? Omwana omuto abadde alina ogenda ku ssomero asome. Nayogera bino nnyina n'engeri gye nsobola okufuluma eggwanga lino at any time kuba obusobozi mbulina ne famire yange. How about you my dear brother somewhere atalina na passport? So sija genda nyo mbinji, but I'm speaking my in mind and I'm ready to die as you guys promised me. But this is what I believe in. I'm independent. I don't belong to any political party. I'm independent with an independent mind. I'm waiting to vote. Nali ngambanga nti ngenda kulonda gundi era nerinya nendeogera olw'embeera gye mumpisaamu ey'okunvuma n'okunvulonga n'okwagala okummalamu ekitiibwa kati nasigazza genda kulondera ku baloti. Nze mmanyi gwe naalonda. I'm an independent person and I will vote. I'm ready to face all the challenges. Ezigenda okujira ku bino. Bino byonna byogera kubanga I'm passionate and patriotic. I love my country. I believe in mistakes. Mistakes singa batukulembe. Okubayambako kuzikolektinga. Naye waliwo olumwe tunenyanga naffe tulina okwenenyamu lwakuba ffe tweyagala nnyo. We will love ourselves so much and we forget even anything else. Okitegeera? So nze mbadde nsaba gwe nga gwe obuvunaanyizibwa bw'olina wali ogenzeeko ddye wa chairman wo n'omunenya nga bw'onenya abakulembeze bonna abalala nga bwe tubanenya n'omugana naye ebintu byakuno bitambula bitya? Lwaki abavubuka abakubwa kuno? Lwaki poliisi eyo tetugenda nga ab'ekyalo ne twogera ne oso oyo kyakola ng'ebivuyo gino? Lwaki mutabani wa gundi akola bw'ati? Mwakomaddi okukola bulungi bwansi oba okulongoosa omwala? Naffe tulina ebizibu byaffe lwakuba tetubitunulamu. Kati nno nze ayogera naawe nali nkikozeeko. Mu busiraamu bwe nzikiririzaamu nali nkikozeeko ate ne nkikola ne mu buwangu. Nze nva waffe Masaka. Katika njogere kubukulembeze bwange.
nganze omu mu busiraamu abasiraamu tebakkiriza kwogera bye bakoze naye ngenda kubyogerako olwaleero kubanga waliwo ekizibu kye tuli mu kusolovinga and that's what I'm doing today. Abasiraamu nsonyiwa okwogera ebyenkoledde obusiraamu ngenda kubyogera lwa nsonga nti nnyina omuntu gwe njagala okulaga nti ffenna tulina obuvunaanyizibwa okutambuza eggwanga buno mirembe era buli omu akkirizibwa okukola omulimu gwe. Siri mu bya kugamba mbu ate londa ono oba londa oli no ebyo byokulonda mbirekedde mmwe era no campaign nga nkulekedde mmwe era buli muntu njagala alonde gwawulira nti yamusingira naye ebintu by'okwevuma okuswaza ensi okwetattana okumalako abantu eddembe ly'obwogezi ebyo mubireke bantu bange wakati nze gwe mugamba okutta ejja eno ngitaddeko ettoffaali nina obwana bwange buto mugamba mugenda kubutta naye lwaki tufuna enjogera eyo naye kyamukisa mulungi ndikoze vidiyo eno I will die happy and very happy alhamdulillah era bwe nva wano ngenda genda e Masaka ndaga abantu nti bwe ndiba nfudde munteekanga wano kubanga kati kyenjoyekedde I think but I'm happy. Nze nagenda ewaffe mukyalo kati njogera ku bukulembeze obwange kubanga I don't need to be in parliament to help my people. No, I only need to be myself, the original me, and I help my people. Nava wano nengenda mchara. Ninawe nasoka nengula yika bili. Edawe nazika mzei wangi. Emiaka wejeto lole bili, chafu kechibuga. Nengamba wano sijao. Mfuna, nengenda kusaza, nengula yika bili. Nembala munga yika bili, zinzo butamala. Olw'abantu bembeera nabo abangi n'ebirala ate nga nawo ndaba mu myaka nga abiri kiyinza okubeera ekibuga neeyongerayo mu kyalo ne mbakuwengula awantu ewaneneko bwe natuuka mu kyalo ekyalo kyaffe bakiyita Kijumbula era bw'oba ogenze n'otuuka ekijumbula ekyo kiri mu Kirumba bajja kubuulira nti Kenzo ewuwe wewali era we muli nteeka senga bino byonna biba bitambudde bubi oba bulungi alhamdulillah nze siri wano kubeerawo forever. Bwe natuuka ku kyalo okwo nga mmaze okusasula nga nguze enkeera waalwo naddayo ne mpita abatuuze ne mbagamba bannaaye nagamba kiyamani mpitira abatuuze njogereko nabo bammanye ne mbeyanjulira ne mbagamba bannaaye enzo omuyimbi wa mwediriisa musuuza Kenzo nazze kugula wano kubanga I believe this is a good village. Muline take dungi, muline chale chirungi, and I believe nti tusobola okubeera kuno mirembe. Nemba gamba ne size buzi. Wabula nenkula akula nanzirese. Buli gwe nali naye mu lukiiko yalowooza nti nze musuuza nzize kwesimbawo. Nemba gamba nedda. Size kwesimbawo naye nzize okuleeta enkula akula na kuba nze dikenza ate nzize. Nakwate miliyoni kumi. Ze sinabawa kubanga tebannampeereza pulaani ya SACCO. Nembaganye ne miliyoni kumi era nakati nzirina. Bwe baneetereza ngenda kugendayo bambulye pulaani nzibawe. Nembaganye ne miliyoni kumi. Njagala tutandikawo ka SACCO akatono. Tulabe kayinza geja katya kasobole okuyamba ku kyalo kyaffe. Era nembagamba nti ekkubo lino kuba ekkubo lyali teririmwangako. Bukyanga tuba babaawo mu nsi. Teriyitangamu tractor. Nemba gamba engeri gye ndi edikenzo nja kukozesa ka influence kanga akatono ekkubo lino lijja kulimwa okuva ku kkubo okutuuka ku kyalo kyaffe ziri eddakiika nga abiri ku kkumi na ttaano nakwata ekkubo ne ŋŋenda ewa kasolo atutwala member of parliament ne mugamba bw'oba omanyi nti wali olinnyeko ku kyalo kyaffe n'ojja okusaba akalulu honorable ng'era olina minisita tusaba otulimire ekkubo lyaffe eryokolagana nabo ekikwatako balirime bw'oba oganye honorable I'm going to decampaign you ewaffe togenda kugyayo kalulu honorable Kasolo nali ntudde naye mu meeting mwagala nnyo mukwano gwange but I was going to decampaign him nasanyuka nnyo okubanga ndi Ivory Coast ne nfuna essimu okuva mu kyalo nti ekkubo baalimaze nayogera n'ab'ekyalo mu meeting eyaddako ne tukubira ab'amasannyalaze nga tubabuuza kiva ku ky'okuba nti ffe tetulina masannyalaze era kyetaagisa ki ekyo kye tuli mu kukolako nayikondo kuba amazzi bagakimawala ku luzzi
agonja kugaba simira. Banga ndaka gule si banga dene miaka ndoza. Nga gumuchi tundu tugenda mwebili. Atenga stela genda yonyo kubamba debize nga traveling nganyo. Otherwise ngamba denyo nga mbira nye Uganda. Na ndiba debi nji nabikolako. Sako mao. Nenjogera ne mukwano gwange Umaru. Nemuga Umaru olimusajja musiramu oyagala nnyo obusiramu. Naye kyalo kyaffe omuzikiti mukadde nnyo. Umaru yetema agenda zimba omuzikiti gwe ku kyalo kyaffe. Church nze ngenda kujezimbira. Waliwo akasomero kaffe akasomesa abaana okuva ku P1 mpaka ku P4. Basomera mu kayumba katono tebalina ngatto tebalinaki. Natula ne timu yange Eddie Kenzo nga tukoyesa Eddie Kenzo Foundation. Netugula engatto bonna. Era netubagulira uniform bonna. Nengenda mu Richard Handi nga nkozesa mukwano gwange Humphrey na bimanya. Nemubuliramu esomero ya feri ku kyalo. Nangulira peni n'ebitabo neziseti neziruula. Netugenda netubawa bonna. Pulani zenyine eri essomero eryo nungi nnyo. Kuba mukama bw'anaaba nnyambye n'enkolagana ne bannange, tusobola okuzimbawo akasomero akali beta. Nga tuyita mu nkolagana ey'okuyambagana ne connections zenyina. Munfuna bulungi. Nina pulani endala nyingi nnyo ku kyalo kyaffe. Lwaki njogera nnyo ku kyalo kyaffe? Kubanga gye ngenda okuziikibwa nze gye nva. Nawe nkuwa challenge munanga mpuliriza. Nti bw'oba ng'oli eyo, olina obuvunaanyizibwa okutereeza w'obeera, okusinga okwonoonawo olw'okuba bali abeeyagaliza bokka bakunyiiziza. Tukkiriza abantu abo beeyagaliza nnyo ekimala. Naye batukyaye ensi yaffe, batukyaye bannaffe, batukyaye baganda baffe. Why don't we get a solution? Gwe solution ye eyinza okuba nga yakulonda mwami Kyagulanyi. Thank you very much. Omulala solution ye inzo kubanga ganze mzee agira abeerawo nawe webali. Omulala inzo kubanga ganze nja kulonda FDC webali. Neze kye nandisabye. Temwandi badde partisan. Wabula mulonde abasobola temulonde ebibiina. Londa asobola kubanga tulina abantu abali mu opposition ya balungi ennyo. Nnyonyo. Ate tulina abantu mweni alemu era abalungi ennyo. Nga wadde pate yaabwe. Nga bwe mundaba. Waluo wetu chankalinyiza wanji nyo, era insonga. Lwaki tulimugumbera bwete. Na mweje mula bensiyo ne kutakati. Bayo mbeso mtu nge dikenza, ayonge deko, wabula tato deko. Uruo kubanti no, leaked voice note. And it is leaked. Ate ya vude musaidi yeri, sinze na jitade. Balibe, ba jitado msaji agamboyo. Mbuya juweleze yeri, baga leduke kubobi, ntulene tro vienge insonga. Kwanze bobi na mweleza video voice note. Nga muwebi tibwa byonna ne mbimalayo era ne mwenyonyola lwaki njagala mu meetinga nali njagala kwogera ku ebyo ebinnuma era namwe bwe muwulira mu voice note eri nali ngezaako okumunnyonnyola era ne bangamba bali abasajja ne mugamba omusajja oyo nti yangamba tumugambe ki ne mugamba mumugambe nnyina bilivu nti fali mukutunafu yabayimbi bannaabanene olwo sirukwe. That is being honest. Bwe njogera ku bukulembeze bw'obusiraamu nga nze omusiraamu obuvunaanyizibwa bwe ntutte mu busiraamu abasiraamu saba mu nsonyiwo kino tekikkirizibwa naye waliwo kye tuli mu kutereeza mu society. Nfuna nze saagala kwesimbawo, saagala kunnonda, sigenda kwesimbawo wabula ndi mukulembeze okuluulira ayagala okulaba nti ensi etambula bulungi. I love leadership and I love people. I love people. I want to see people smile. And that's why I have a Eddie Kenzo Foundation. I do this for humanitarian work because I want to see people smile and want to put a smile on someone's face using my small capacity. Sarama Road kwenkolera. Emizikiti gyako gyonna egiriko. Baseka bako bonna abaliko. Bwe mbanga simuwanga ku sente cash ng'omuntu. Buli kisiibo buli muzikiti. Nguwensawo yakawunga, nguwensawo olumu kawunga, muchere sukari. Olumu muchere sukari. Icho nakachikolera emyaka egiwere ena. Kuva Kibuye mpaka Munyonyo.
nakachikolera emyaka ng'ena nga sisosodde muziki tinagumu wadde nali nkusaaliddemu oba sikusaaliranga. Bwe nali nkyali ku street nga ndi ghetto hustler, nina nali ntobera nnyo mu kisenyi, nina omuzikiti gwe mu kisenyi nakivubo we naliranga. Ogwo muzikiti nakaguba embeera eyo ey'omu kisiibo okumala emyaka gyonna gye mmaze nga nkulaakulanye ng'omuyimbi. That is like 10 years and more. Bwemba nimba baseka bekweje muzikiti baveyo bagambe nimba. Ewaffe Mengo. Ewajja n'abagereka mama wange alina omuzikiti ewaffe awo mu ghetto. Nakakikola okuva lwe nafuka Eddie Kenzo mpaka kati. Abasiraamu nsaba munsonyiwe, nengezaako okulaga abantu baffe nti we can help our, we can do ina kye tusobola okukola. That we can do something. Munansonyiwe oba mpiseewo, munansonyiwe oba ndi mukola nsobi, but I'm frustrated and I'm emotion. Njagala kugezaako okutereeza society nti wabeeyo kka abantu abamu abasobola okubaako nabo bye basobola okutambuza mu ngeri yaabwe nga tetumaze kwetemako mitwe. This is too much, my people. This is not a joke. And we should not take it just like a joke. This is a serious matter. Tetuina kunenya mwana n'omu ababaana be mulaba bayomba ku Facebook okwo si bakyamu. Ababaana si bakyamu. Balina ebibaluma ku mitima. Ate nga batuufu. Tuyambe ffe abasobodde okubanga tulina we tutuuka. Tuleme kwonoona Uganda eno tugireke nga ntuufu. Bingi nnyo bye nsobola okwogera. Naye sijja genda nnyo wala kubanga n'alima awagonda atera nannyuka. But at least nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa. Ebigambo bye njogedde n'ensobi ze nkoleddemu. Wabeewo ababitegedde nga bali ntelekicho. Bampite. Babeeko we bantuuza. Oluusi nga waliwo ne zikamera. Tuddemu tubinyumyeko. Bampabule ntegeere oba nange mbabule bategeere. Neebwe munanvuma obuvumi ne munkyaye ensi. Ensi ejja kumanya nti bano baagala kusuula busuuzi Kenzo balina olukwe. Kati temulabika nga balina lukwe. Njagala muveeyo mu challenging intellectually. Munjigirize nze siri muyivu nnyo. Munjigirize kuba ate mwe musomye nako mutegeere ebintu okunsinga. Nebwe munaagamba nti mugenda kunyanika mu nsi yonna nga lw'endowooza yange nga nze Eddie Kenzo. Mugenda kuba mwonoona ggwanga kubanga Kenzo bwe munaamutta teriyo Kenzo mulala. Kye ntuusizza ku Uganda ne kyejja kituusaako teri agenda kukikola. Not even my kids. Me, I am me and I'm standing on my two feet to be myself. Me, I'm Eddie Kenzo. I'm here to add on. Ndi wano okwongera ku Uganda so kugitoolako. Byonna bye njogedde nga tebimakinga sense mu mutwe gwo. Nkusaba ompite obimbuulire, nsindikira message tubyajuwengeko. Nyambo beko ontuzo nnyinyonnyole mbitegeere. Mbuulira lwaki nnina okulonda candidate wo. Naye bw'ogamba nti ate onzite mveewo. Ne wamurede. Nfuna. Siwe bwangako sente kuvuma muntu yenna na kumufisa. Nekoledde sente zange buli kumuke nekoledde kange. Saagala muntu akungana ku meetinga President Museveni senga mba nfuna akakisa temukingana ng'ekyo wadde omuntu akola mu government ya Museveni. Saagala muntu angoba ku Bobi Wine kuba oli muganda wange. Era nja kumulaba, era nja kwogera naye, era bino bijja kugwa. Kubanga mwagala nnyo era naye akimanyi, Bobi akimanyi. Nsaba nebaze Mick Wine, webale kuba musajja, webale nnyo. Nsaba nebaze Nubian Li, webale kuba musajja, webale kunnyambako ne twogera. John, manager wa Bobi era nga mutowe. Nsaba nebaze Hildaman Doctor, webale nnyo okutuukiriza obuvunaanyizibwa. Nsaba nebaze mikwano gyange mwenna ab'enjawulo, Bafadi, Bani, MC Moze, ata bali luno n'abalala. Kenneth Maleba, bana bonna mukwano gyange bakateriga. Mwebale okuba abantu abakulembeze abakkiririza mu agree to disagree, abakkiririza mu nteeseganya, abakkiririza mu nkolagana n'obwaseruganda. And this is what I stand for. Mwebale kuntegeera. We always agree and sometimes we don't agree, but we remain friends. And this is what it's supposed to be.
No disrespect for nobody. Nze nyineo kutuwa kwa adagana ni President Museveni kwa amanyi nyo. Mubintu bingi nyo kubanga wanabana abanyize is one of the reason why they are like this. Waluo watanyoze za burungi. Mkola gana na wabuka. Na hivyo mpulido omuntu avuma President Museveni na kwa mulabu hati. Chimpisa bubi kubanga. Gwe mulembe gwe mfuni deko buli chemfunye. Nzorutaro telu mkoli. I believe in forgiving and forgetting. Maybe you cannot forget, but forgive, you'll be forgiven. Give, you'll be given. Share, you'll be shared for. Bless, you'll be blessed. Mashallah. Mudini zonanze sisosola. Sisosola muntu n'omu buli omu mwagala. Era abantu abali yabasubira okunzita. Munzite nga mukimanyi nze mbagala nnyo. I love you guys. From the bottom of my heart. Alhamdulillah. Kitandiseza Kurani yange. N'ontambula nayo mu nsawo buli lw'embeera. Era kyekyanyamba zange omusiraamu okubalaga nti no byenjogera mbyogera nga nze kuba bwe nnaafa bagenda kunziika bwe nti ng'omusiraamu. Kati amuhiya. Eno video temujera biranga mujiterekanga emyaka gyonna abaana n'abazzukulu ne bagirabako. This is what I believe in and this is who I am. I might be an hypocrite kusaidia omulala. I might be a right person kusaidia omulala. But this is who I am and eno yendooza yange. Nze government bwebe ndetedde omulimu ogw'okugikolera gwongere ku Uganda. I cannot sisobola gana kubanga nze siri mu kuzanya politics asigenda kwesimbawo. Wabula bwe kiba kigenda yamba ku Uganda, I'm so happy to put a tofali on my country n'okuyamba abavubuka. Kubanga obwo busobozi mbulina. Nze manya abavubuka gyenyizo bakolera inshallah singa nfunye busobozi. Era ndoza management yange na kuzine baderi munteseganya ne Ministry of Tourism so that I can promote tourism internationally and locally. Senga tuba tufunye omukiso ogwo ne babanga abate kubanze mbadde mu quarantine era mwenkyali bagenda kundischarge nga lwaggulo lwa leero nga byawedde. I will be so glad. Nja kukozesa omukiso ogwo okukyusa obulamu bw'abavubuka bangi bwe baana babagumpadde. Kubanga tebasobola kungamba nti nno ogenda kuleeta abalambuzi opromoting e Uganda ng'ate abantu si basanyufu. Tusobola kungamba nti nze nakene kyane nsayininga nga Kenya Tourism Ambassador. Ngensi yange weri ekyo kintu kyali kikya. Era nakolanga ne bwala bwala nga saagala na kubyogerako. Unfortunately, contract ya Kenya nagisayiningira Uganda ku Sheraton. Naye bwe bana abateseganyiza ne bakama bange benkola nabo nga bakkiriziganyiza terms and condition ne becoming a tourism ambassador, I will be very happy, grateful to help abantu bange nga mpita mu bulambuzi. Kubanga ate bwe bana agaana, I will resign. I love people. I don't care. Nsiri mugagga nyo but ndi mumativu mutima. Alhamdulillah. Era baba kutuma nga abagagga nyo tondeta. Niyo baleta abagagga mutima. Ondeta anga. I'm very rich in my heart. And I'm a very honest person. Yensonga mwe nkoledde. A mistake izo nazi kolede mukubera passionate. Nzikolede mukubera honest. Nzikolede nazi mula bankola. Nzikola because I'm honest. I speak the truth. Nze njogera n'ebinswaza. Nimba bulira obulamu bwange mu MPC. Abantu ne balowooza nimba ngezaako kwegula mbungula buganzi. Nze seegula buganzi, saagala kwegula, saagala kabampaane. I'm here to be a dikenzo. Eby'okubeera famous and simanyi kubeera sweetheart. Abantu banjagala nnyo bansuute. No. I'm doing what I am doing because I know one day I'm going to leave this world and I go. So I'm using each and every chance I have in Uganda or in Africa to add on so kutola. Bine mirimo jengendo okuleka nga nkoze mu nsi muno. Je mirimo ejigendo okunfuula omuntu tomorrow nga navao legacy. And that's why Bobby Wine is my hero. He has done something that I can see that change where you already. N'abantu abali bafuga ebyokusaaga kati bazuukuse. What a man. What a great personality. What a humanitarian. Niwe mbanga ate mvuddeyo. Munenyeko wasobeza. Ate ne bangambo yotasobya. Atayogeru wako takola ki. Then Uganda jituwa tuolekete jitumuagaliza. Eba tegenda kubanu nungi. Ladies and gentlemen, that's who I am and that's my views. Byoyo yenze awe nyimiride. Bwabera yaba fubuka wakiriziganya na angi. Ngabye njogera mubi agade.
Nsaba mujje munneegatteko. Mumpe n'amagezi tuyinza kuyambagana tutya tuve ebintu by'okwerwanyisa. Tusobola okwekolamu ekibiina ne tusonda ssente ne tubako bye tukola. Tusobola okuyiya mu ngeri yonna. I'm here to be with you people so that we can be together and unite our country. We can make better a Uganda nga tuli wamu ngera tuteesa. Naye bwe tuneevuma ne tweswaza ne twedobongola ne twefiisa ne twefiisa ne twagala okwesuula ne twezza wansi, nothing will happen. Nze musuuza gwe mwagala okusuula oba okukyaya ensi. Mukama Katonda byampadde si bingi nnyo era nkyayagala okufuna ebitonotono. Naye ate bye nnyina nsobola okutandikirawo, nsobola okulima alhamdulillah. Nja kuddako e Masaka mbalage n'ennimiro zange, muyinza olowooza nsaaga, nja kubalaga amataka gange. Okitegeera? Mbalage bye nkoze n'ensuku zange n'amatooke gange n'emmwanyi zange. Nsobola okuddeyo n'ennima, naye sigenda kubeera hypocrite. Nzize wano neesese neeyogeza eby'ekiyaayi ng'ate nnimba. I think I've expressed myself. God bless you for God and my country. Assalamu alaikum. Mukama baga. Abankumire. Mubere bulungi. Buli omu. Jali. Abere mirembe. Mbagala nnyo. Nyini dala. Nandi yogedde bingi okusinga wano. Naye nja kuwonoona. Olwedde ndabika nayo noonyedda. Kale mwebale. Saba mukama abankumire. Abanjagalize ebirungi. Mbagala nnyo. Namwe abantegekedde ebibi. Mukama abampeere omukisa. Kubanze sibalinaako buzibu. Assalamu.